Kati jiweze miaka 3 bucha kanisa ya St. Peter's Church mondebe menyebwa omugaga Dodoviko mwanje. Egwanga lyawunikirira oluvannyuma lw'omugagga Dodoviko okumenya kanisa ya St. Peter's mondeba nga alumiriza nti ettaka kwetu ddeyi lye bwoya. Olwaleero abakristaayo wamu n'abantu ab'enjawulo bategese okusaba okw'okujjukira nga bwe giweze emyaka 3 bukya kino kituukawo. Wabula mu kusaba kuno bajjukiza Pulezidenti Museveni olw'ekisuubizo eky'okuzzaawo ekkanisa yaabwe nga bwe yasuubiza. Pulezidenti tukyali naye tatuyiwanga kubanga ekisuubizo era era atandise kituukiriza nene batuwa amagezi era naye yawuliriza n'agamba aa kale katulinde. Wabula tutegeezeddwako nti wabaddewo okusika omuguwa gye buvuddeko oluvannyuma lw'abakristaayo okusaba olukusa omukolo guno gugende mu maaso kyokka ne basooka bagaanibwa ab'ebyokwerinda nga bakulembeddwamu amyuka RCC w'e Lubaga Anderson Burola. Okujja ng'alina bakolaganye nabo mbu kipoliisi mbu alina bayabadde akolaganye nabo abasecurity abalala bajje batuyole musimenyi nga batuvunaana gwa trespass batutwale gye batutwala tetumanyi na gye babadde batutwala naye twagambye kale baba natukima batukoleki batukime naye ng'olwo otakolagana na poliisi. Evelyn Nakiryowa omu ku bakulembeze mu kitundu kino ekyandeeba ategeezezza nti wadde babadde bafunyemu okutaataaganyizibwa wabula minisita wa Kampala akeddewo era n'atereza embeera yonna. Okutaataaganyizibwa kyokusaba kuno kwadde kweyimirizibwa RCC wa Lubaga mukulu Burola n'omukulu eyamenya kanisa Dodoviko naye twabaza Katonda nti ku lw'ekisa kya Katonda maama minisita wa Kampala ne RCC wa Kampala basobodde okukkiriza saavisi yaffe okugenda mu maaso era ne batuwa n'obukuumi obwo bonna bwe mulaba. Oluvannyuma wabaddewo okusaba ku kanisa eno nga kukulembeddwamu omusumba w'obusumba bwa Katwetu Tigawalana n'asaba abakristaayo okubeera abawanika ba Katonda abalungi nga bakozesa bulungi ebyo Katonda by'abeera abawadde. Nga fedha za Katonda kwanga ekkanisa eno baagimenya naye fedha abaana basabira kuno mukanisa eno tuli bawanika b'ebyama bya Katonda. Okusaba kuno kwetabiddwamu mbaka akiikirira abantu b'e Lubaga ey'omu maserengeta Aloysius Mukasa ng'ono akowodde bannaddiini okugatta amaanyi buli wabaawo ekiguddewo olubasobole okukiwangula. Era kutambuza ekigambo kino n'okubeera nga tulemesa ebintu by'ebimu okubeera mu kifo kineeno. Ono yegatiddwako mmeeya wa Lubaga Mberazezake Mawula nga ye alabudde amyuka RCC wa Lubaga Anderson Burola obuteeyingiza mu nsonga za kanisa era n'asaba n'omukulembeze w'eggwanga okuzzaawo ekkanisa eno nga bwe yasuubiza. Gavumenti yasuubiza okuzzaawo kanisa tuga kanisa yaffe bwe baba batusalira ensala batubuulye nti lyabalemye tutandikiraawo kirize nasuubiza abantu bandeba okubazimbira church esobole okubanga abazibwa abantu bandeba basobole okufuna we basabira. Ngenda kusaba RCC bwaffe RCC wa Lubaga ensonga eno agikwate n'obwenyingiza. Wabaddewo okusonda ensimbi okugula ebikozesebwa by'omu kkanisa eno wabula wano webategeereza nti ettaka okutudde kanisa eno lyabwe bwoya nti era basuubira okuliyirwa ssente okuva eri omugagga Dodoviko singa banaawangula omusango guno ogukyali mu kkooti ejulirwamu. Florence Nabba.